tugenda kikolako naye nga nkwataganyizamu ne Pasco mutabani wange n'abaana abageto tujja kukwataganyizamu tulabe engeri embeera tugikola ki tugivaamu. Madamu Jennifer tugenda kulasa nenga manye kigambo kino kyokka kuta bale kiziramuko gange nze Nakaiza Mariam ng'ekituleese wano tuzze kwogera ku ebyo emirimu gye tukola egy'okwetunda. Emirimu egyo si mirungi era tuzze wano okukyogerako tufune abo abasobola otukwatizaako tufune emirimu emituufu gye tusobola okukola tulabirire ezzadde lyaffe kuba ekisinga okuteekesa mweyo embeera kubeera nga twagala kulabirira zadde lyaffe kuba tojja kutuulawo nga tolina kyakukola omwana alina okulya alina okwambala alina okusoma. Kati mwenna abali eyo abalina obusobozi tusaba mutudduukirire twongereze kuba tuyinamu wano mwongere otutuyamba. Nina abaana 4. Abamu sibamanyi abamu mbamanyi. Kulabirira zadde lyange kati ate oba ogenze tomanya nti onoolufuna tojja kutya oddujjamu olina omuzaala obeere naye niye oluusi ne woba omutegedde tagenda muyamba. Kyekisinga okutuleeta muki tosobola bamanya kisinzira bakasitoma b'oba ofunye okuyamba mu ekyo okitegeera kisinzira mu bakasitoma kuba tosobola bamanya. Singa batuwa akasente ako ne batufunira ne bwe baba bakatuwadde tebatusuulirira balina otufunira kuba bayinza okatuwa nga sigenda kusobola pangisaako kifo nakufuna ebyo bye ngenda kukozesa okitegeera balina otufunirako ekifo otukwasaganyizaako mu bisinga obungi kuba tusobola kubeera ng'olina omulimu n'okola omulimu ogwo okitegeera. Omwana atasobola kubanga asoma nodda ku mulimu ogwo ng'olina w'osobola n'omanya nti nseevingayo bwe kati oba ogunoonyaamu ki oba tolina ky'ogunoonyaamu. Mariam amanya gange nze Nakalema Christine era nga mbeera mu kyalo Nannozi era nga natandika omulimu ogwo emyaka giringa 6 egiyise. Kati bwe natandika ebiseera ebyo nga batukwata ku makubo tufuna embeera etukyalenjinga ne babakwata temulina ssente tolina kyoli bino bya mwana waani oli bw'anajja okuyamba tajja kutunuulira nze atalina akola ki amanyi ajja kuyamba oli. Nze omulanga gwenkubira abakulu tusaba buyambi bannange tetuyina buyambi ffe bw'olaba we tusula abawala tuli abawala 10 tusula mu luumu emu era madamu Jennifer yajja n'atuukayokko n'alaba gye tusula naye tubadde tusaba batuyambe batujje mu mbeera eyo batuweeko naffe tetusobola okukola ki batuteekeko mu mayumba tewali kintu kisinga tuluma. Nze ndi Munnayuganda n'olaba omusumaali ng'ali bulungi yeeyagala asula mu nnyumba ya bbeeyi naye nga nze Omunnayuganda nsula bubi nsula mu mwala nsula mu mukoka. Nali mu maka ssebo nenemaganwa n'omusajja naye navayo nga sinadde 10 yadde olwatano nentandikwa nga sirina era mu kuvaayo bwe natuuka wentuukidde wa mukwano gwange nalaba nga sirina kyenyinza kuzaako nina okulya ate nina abaki abaana wabula nasalawo ngende ku bbala ntandika okukola ki okweyiiya era mu kweyiiya okwo kwe nagendamu y'ensonga lwaki
ndi mu mbeera eno saawa zino ndi lubuto sirina buyambi ate ndi operation ne watusula tetuyinaawo tusula mu nnyumba abawala 10 ago tusaba pulezidenti waffe wamu n'abakulu bonna buli awulira omulanga guno atudduukirire tusobole okuyambibwa. Nina abaana 4 era abaana abo 4 nagenda ndi kusaba busabi Katonda ntemere ekkubo ebitongole ebyo ebivuddeyo bisobole okutulwanirira abaana baffe basobole okusoma kuba bakuze ate nabo bali kwonooneka kubanga omwana buli bwatuula nga tasoma kimuleetera embeera embi naye bw'abeera ali mu ssomero asobola okubeera obulungi. Naye nebaza Meeya Salimu Hulu Nsubuga ffe tuli Bannayuganda naye tuli bubi n'olaba mutufu embeera ekuchallenginga ng'olaba omusumaali ali bulungi buli kimu akina naye nga gwe Munnayuganda obonaabona. Ngo Amina nsooka ne neebuuza mu nsi eno ekituufu kyekiriwa oba ekikyamu kyekiriwa abatuyamba be batuufu oba ffe abakola ebikyamu ffe batuufu. Nze nina eŋŋombe emu mu bulamu bwange nti omuntu ali ogwo amanyi yoyo gwe tutalaba naye tuyise mu bikyamu bingi tusooka ne tuvunaana abafuzi nti embeera gye batutaddeko yetuviiramu okukola ki okukola bye tukola naye bw'odda mu mutima gwo gwennyini kennyini ne weebuulirira ng'omuntu osooka kwevuma wa mabega gy'ovudde muzadde wo yakukuza atya ate n'omuzadde naye n'omutunuulira nga naye tojja munenya kubanga aba tajja kutambulirako. Kituufu Pasiko yatusanga mu mbeera nzibu n'atukwatako ng'omuntu owaki ow'ekisa kubanga mu kuyita ng'abantu mugamba nti oyitidde ku gundi tuyitidde kwani ku Pasiko ye gundi yaffe esooka ne tulyoka tutuuka ku baki kwabo abalala betulabye n'okutuuka wano nammwe okola ki okutulaba era bw'ataba Pasiko nze ngamba era tetwandituuseewo awo wembuuliza ekituufu kyekiki ekikyamu kyekiki bw'aba kikyamu bafuzi ekikyamu yeffe abafuzi nze kyemba nenyaako kimu nga ffe abamu titubalonda ne tukuba zi kampeyini ne tuviiramu awo ate abatakulye kampeyini ne batufunamu kyekyokka nze kyenyinza okwemulugunya ku bafuzi naye nga sirina kikyamu kye neemulugunya ku bafuzi ne wabula neebaza Pasiko ne ttiimu ye yonna n'abo bonna batuleetedde olw'ensonga okubanga batukwatako notukwatira ku baana kubanga abaana balina okusoma tetwagala babeere nga ffe twagala nabo babeere abaana abalabwako ng'abaana b'abalala. Kyezebwanya amannya gange nze mpitibwa Jida Mawanda ng'okusookera ddala mbonaabona nnyo olw'ensonga n'okubonaabona kwange okusinziira kwako kwasinziira ku mukyala muka kitange yangoba awaka Hajati Zaina Mawanda n'ennumba ekkubo era kati essaawa zino ndi mu kwetunda sobola okufuna ekyokulya ekyokuwa abaana bange n'okusoma kubalemye olw'embeera gye ndimu. Abasajja batukwata kifuba olw'ensonga tuba kale tunyweddemu tunywamu ne tukyusa obwongo tusobole okugumira embeera eyo. Kati batukwata ne batukozesa by force ne batutuusaako obuzibu oluusi ne tugenda ne malwaliro nga tetulina ssente zitwala naye neebaza nnyo badonaazi baffe n'okusingira ddala ba Rotary Club ne Madam Jennifer ne Minisita Kabanda batukwatiddeko nnyo okutujja mu mbeera eno. Naye basebo nammwe aba media nammwe mwebale nnyo mukoze kyamaanyi nnyo tuyamba. Kati nga nze Mawanda Jida bwe bagoba neyewaabwe Hajati Zaina Mawanda okulaba nga nzira mu kwetunda naye naawe maama Hajati Zaina bw'oba gy'oli njagala okyuse mu mutima byokola tebiriiyo nze nandibadde seetunda muwala wa Haji Mawanda n'olw'ensonga eyo bannaffe mwebale kujja mutukwatireko tuve mu mbeera eyo etunyigiriza nnyo mwebalire ddala. Abaana nina era tebasomye ttaamu eno olw'ensonga guno omwaka gwennyini oyo mukataata lwe yatulumba n'amajambiya n'atugoba ku ttaka lya kitaffe. Abaana bali 5 era abaana 5 mu basajja 2 naye mbonaabona nabo n'okusoma tebasoma. Tuli ku nguudo nsula nabo wabweru. Nsaba buyambi bannange mutukwasizeeko. Olaba oba oyagala ekifaananyi ekirikiriyo giraba otadde mu TV nayo bado inateeka mu T.
nga ndi organization bagita Mengo Youth Development Link ekola mu bisenyi mu slums ez'enjawulo okulaba ng'eyamba abavubuka abakyala abaana b'oku nguudo abavubuka abakozesa ebiragalalagala ne programs endala. Eno project gye tulaunchinze egenda kuyamba abakyala ababeera mu slums mu nzigotta eno okubayamba mu by'emikono. Bagenda kuba abakyala bali 7 betutagetinze bagenda kusoma catering, bakery, bagenda kusoma enviiri, ebyalaani, gardens, bagenda kusoma sabuni n'ebintu ebirala. Bonna bamala okusoma abakyala 7 tugenda basomesa ebintu ebyenjawulo, tugenda basomesa life skill, entrepreneurship skills, conflict resolution, ebintu bingi nga package. We tumala basomesa emyezi 6 tugenda kuba graduatinga era bagenda kukola ebibuzo bya DIT. We bamala okukola ebibuzo bya DIT tugenda bawa startup capital anabayamba okutandika emirimu gyabwe, okutandika obulamu bwabwe ne babeera bulungi. To officiate at this great function, when we see the launch of a program that addresses a vice that we all know has become a minor in our families and caused a lot of suffering in our society. Madam Jennifer, I know whatever takes place in Ibisenyi, these people are suffering and people are not aware because we reside in Kampala. They think we are well off, but we are not. We have problems, poverty, gender violence, gender-based violence. Everything happens every day. Sexual abuse, rape and everything. It all happens in this area. So you are in the right place. Statistics from Uganda Bureau of Statistics show that 56% married women aged 15 years to 49 years reported having suffered physical and sexual violence by husband, and globally of the 736 million partner. All these alarming statistics show the need for action against this vice, and I'm glad that out of their many programs, MyDel chose to address DBV, and I would like to congratulate MyDel for this big milestone of launching a very useful program that would, under normal circumstances, be a responsibility of government. Of course, it will be our responsibility as government, but if we see someone like MyDel, we thank you, Jennifer, and the government of America. Thank you, MyDel, for standing in the gap, and congratulations upon this achievement. My appreciation goes to all these partners that have brought to fruition the GDF program. May I, in particular, pay particular tribute to Ms. Jennifer, Director of MDI in the US, for your unwavering effort to ensure this program becomes operational through your assistance to MyDel. MyDel started when I was seeing. We had MyDel in Mengo and we had Mukaida in Kisenyi too, but ours collapsed. Rotary Club came and assisted us. The Pasco has persisted. Thank you very much. May I, in a similar manner, salute the Rotary Club of Kasangat and the Makela University Rotary Peace Center for the different building blocks that have ensured the start and launch of this program. In a special way, allow me to thank MyDel, and particularly Mr. Pascal Taya, for the resilience you have shown since the birth of MyDel, about 20 years ago. I remember when you started with the late Chitui and Madame Mwangus. I'm wondering why she's not here. At least Madame Mwangus would have been here. You have shown your determination to work for all your people and to keep on working, both in hard and bad times. Thank you, MyDel. As government,
We commend such efforts as exhibited by Michael and your partners. And as the Minister in charge of Kampala, Capital City Metropolitan Affairs, I commit to work closely with Michael to ensure that this center we are launching today becomes a center of excellence in matters of prevention and addressing issues in CBV. And I think we should also include the fight against HIV and cancer in those young people. Because they've said they don't know the mothers of their children, the fathers of their children. That is dangerous. Mobilization of communities, all stakeholders, especially local leaders, is one thing that I will emphasize in my collaboration with Michael. The local leaders going to be trained should indeed be ambassadors of GBV in our communities. This has never happened. Thank you, my dear, for thinking about this. And I commit that I will emphasize this on all platforms that I will address. May I also mention that I welcome the idea of Miss Jennifer to give tuition to our youngsters for some time. And my role, ni mwami Pasco, tubere, geto kama na mumumanyi. Ate njagala tukwatagane, kolo olunaku tubereye kololo. Era njagala Pasco akwate omuzindala agambe President Museveni, President nze Pasco, n'omukolo gwange guli bwe buti, nze najja abaana ku nguudo era be bano ng'abalabako nga ne mu t-shirt ezo. Mwenna namba eriyo, njagala kololo olunaku. Njagala ono kalyanga akole ki?